wasuza otya no nnyabo? Nasiza kunywa Brighton. Wasuza otya? Bulungi. Tozigwe. Wangi? Ntwaliremu emiwange mazzi kunaaba. Guno omulembe bakyatwalira abakyala abamanyi abaami amazzi mu gundi. Ne mama Brighton mune ebyakulema okukola leka ffe tubikolera abaffe nze bambuulirira nga kati kankubuulire muwala nze n'akafumba mu bufumbo mazeemu emyaka ago 2 omusajja oba omutwalidde amazzi oba omufumbidde otya oba okoze otya tayina makulu gajja kubalamu abasajja bonna bafaanagana tewawulira omwana ng'ayimba abakyala bonna bafaanagana saagala nkugambe ng'otambula muwala njagala nkubuulire Brighton amazzi g'omwami we gajja kuwola gawole wootabadde abadde anaaba n'agasingako awo okunnyogoga nanti kati wendi munange yampasizza leka nkole bye nteeka okukola kankubuulire mukyala munange omukyala yenna omulembe guno omwami tomubiyitabiita nnyo muteekeraawo akadomola omugambe ayitewo agende mwennyininyini ageetwalireyo naye gwe buli w'omulaga mbu simanyi omufaako nnyo abaami bonna bafaanagana abudu mama Brighton ajja ageetwalireyo bw'abanga yali fe omanyi lwaki tuludde mu bufumbo kyekyo ekikuwangazisizaamu mu bufumbo nange kampangaaleyo nga nkola bino byemmanyi bye nteekeddwa okukola bw'anaaba tabisiima nga ŋŋenda gwe obufumbo bukulemye oyo obufumbo obumulemye tasobola kufumbayo neiba wangi abudu oli otya andi bulungi mugole omulabye abudu mugole akuwadde keya yoyo nze sirabangako baana bawutta ng'oyo ate atya yakoze ekyo abudu nkubuulire nze kyenzudde nsanze oyo omwana wano ne mubuuza amazzi ogatwalawa abudu ng'omwana alenze eddagala omwana alenze eddagala mu mazzi totiddeemu ani atakumanyi abudu hajja kyo wange tasobola bakulungidde eddagala mu mazzi musanze alina obuntu bwayiwamu simanyi oba buki naye abudu ogenda wutaala togenda kuddamu kulaba ku ssanyu kino nkikubuulira kubanga nze kyendabyeko n'amaaso gange abiri abudu oli mukwano gwange tumaze ebbanga ddene nga tuli ba mukwano naye nze sisobola kukulaba ng'ogenda kufa ne sikola ki n'otuŋŋamba oba omugoba mugobe na weebale kundabula naye togenda binaaba okulabula nakitegedde nze abudu ompulira mpuliriza okulabulako kutwalireko nebbaawo taata Brighton kati oba ndoga kufa kanfe okitegedde abudu onzikirizamu tonzikiririzaamu ebyo sikyabitwala sikyayagala bibyo nze nagamba omukwano gwange naawe gwaggwawo tukomenga kweraba bwerabi sikyayagala magezi kuva gy'oli owulidde kale nze nafuna omwana omuto myaka akyalina mu 10 mpitaako namala pitaako bamaze okukulunga genda onaye bamaze okukulunga ofaayo ki gwosobola mugole omaze omuterayo amazzi mukwano mugole mukwano kati mama Brighton akugamba ki amazzi gajja kuwola amaze ogateeka amaze oteekayo okitegedde ekyokuwola okitegedde ekyekugambye ekyokuwola genda oganaabe nga likyayo kya anti tomanyi bawala bato kanzije mukwano wuliriza abudu wuliriza Brighton musajja wange genda olinaabe nga likyayo kya mama Brighton tuula wano kati gwe kankubuuze ebbanga lyomaze nga senga waakubuulirira byayimu bye yaŋŋamba okukola yanga omusajja nina omulabirira yanga omusajja nina omufaako ze omusajja wange muyisanga bebi gwogamba lwaki tajula oza lwaki ambiibiita byakola oza lwaki ansuusuuta musajja mulabirira wangi musajja muwakeya musajja wange kama wangi nze sibyanga tata Brighton abikola lwa byokola Brighton weetereeze buulira nze atamanyi bufumbo weetereeze yigoba bakwata omusajja naye kuwakula ntalo gwe mulimu omukulu gwokola simanyi we bakwata musajja maama abeebutambalamu mumanyi we bakwata omusajja batubuulirira batunyonyola mwabuulirirwa lwaki tudda buto buli kaseera mwe baleema yeffe
singa temwajja kubuna obuzigo Munange. singa wali omanyi okulabirira omusajja walifunye omugagga eyali kutte ku mayumba amalungi ga goloofa agali emutunga eyo waggulu eyo ebugoloobi eyo gyempulira emuyenga n'akutwala eyo n'akuteeka eyo naye wafumbirwa ekisiraani ky'omusajja kati kankubuulire Abudu awasizza abasajja 8 awasizza abakazi 8 bonna abakazi 8 bazaafuna tewali awangade goli wa 10 owulira goli wa 10 ekitegeeza nti ekisiraani ky'osanze mu maka guno bangi bakolomeddwa nze mbadde mbiraba mama Nalujja yavaawo wano n'agenda mama Stacy yavaawo wano n'agenda mama Sara Abudu yawasizza ku mukazi yenna. Hey mama Sara tabeerangako na mukazi. Nkubuulira nze mazeewo kuno ebbanga mama Sara yava wano n'agenda mama Muwajjuma yava wano n'agenda mama Sharifa yali owokutaano ye yafumba 2 yagenda mama Nasuna yakoma ku mulyango n'akyuka n'agenda mama Teddy Naye mama yakoma ku mupeera guli wammanga Mama Brighton nze Abudu yaŋŋamba nze mukazi asooso laba ente eno Mama Brighton ne ku myaka Abudu gy'aliko okujjako naye nga tolina magezi Abudu abadde yeekuuma. Abudu kye yeekuuma Olaba Abudu wange abawala bakuno bonna abakazi yaŋŋamba bamwesibako Abudu nga yeekuumidde nze era wenazze bane Abudu Abudu muleka mwami wange tebamuyitanga anaaba muleka anaabe bw'omuyitanga anaaba tatukula njagala tukule anti aba n'obukoowu bungi kati mba njagala n'anaaba yagamba akola mulimu ki gwola tukomplayininga kati olaba ffe tubawa n'enva zemulya mwabbi enkoko yaffe naye ogamba twalumiddwa yaŋŋambye wiiki ejja yonna tugenda bba tulya nkoko kubeesasuliza Abudu kati kangu mukwano lekanga tufaayo akadomola kalekaawo owaayo omukyala wamugamba oli mbeerera owaayo Abudu omukyala wamugamba oli mbeerera omukyala alabiridde nze Abudu kyanaaba kutuza otookya mukulu munnange ondabye omukyala kyankola zonna nzize buto singa nno omukyala bwe yali akulabirira nga n'ebirevu bwe bimera tofaayo tayagala birevu ebirevu bwe bimera agamba nkaddiye musinza obukulu ayagala tubeere nga twenkana naye nga yo omukyala akulungidde eddagala tofaayo kanfe kanzite amaka gamiddewo ku ddagala tofaayo Nigeria omusajja okola otya bakuteeke mu poti kajanja kajja kuggwa kakazigwe bane haji Hajati wanji mkwano Mama Brighton takumaliranga budde bungi ojja kulinnya mu benseni nsooke nkusabula oluyiggwe ojja kulinnya mu benseni nkusabula oluyi leka tumuviire kasiya buloolo kubanze naye tokwata ku mukyalo awulidde haji bwagambye Hajati njagala kunywa katunda bane kanzija nkamulire Mama Brighton wanji kunywa katunda kunya katunda anti kabakamulire lye banakamulire onaaliwulira Mama Brighton watonywe katunda tomanyiira waakali abeewammwe katunda waakali abeewammwe omukyala tomuwa tabimanye ebirungi Celebrity track.